kale munaffe webale kubeera naffe akadde kano nyinza okuga nti birungi si birungi programu mukeeze ensonga mu nsonga nze Ibrahim Ali oli kusala mu TV otimbo lw'emirembe katubeereko ffenna tulabe embeera bwe tugenda okukyusa obulamu bwaffe ng'omukulembeze alwana kusitula mutindo gwa bannayuganda mu byenfuna buli omu atuuke mu 2020 ng'alina kaalinawo mu nsawo waliwo ate ebizibu ebigwa mu mirimu gyaffe ekintu kye bayita ennyanja nalabye ababaka ba palamenti nga bakulemberwamu sipiika Rebecca Kadaga alitwala ng'agiyimiriza era wenjogerera bino palamenti tegenda kuddamu kuteesa okuggyako nga baleese a report ekwata ku nnyanja yagiyimiriza. I find it difficult to grant you the 2 weeks. You are aware about these issues. If you are not there on the Hansard, we want your answer on Tuesday without fail. You don't need more time. You have got the capacity to get information. Bring a statement here on Tuesday, and in the meantime, the House is suspended. Neni namu studios inamu omuvubi origino atenga musuubuzi yatulabe embeera ye bwagiraba ebintu bwe biri bwe bitambula ate n'okutwaliza awamu wa we tunaatereeza okuva omukulembeze lwe yateeka amagye ku nnyanja buli omu gaakaaba simanyi baba bagakaaba mu bubi kwaniriza sebo weewaawo sebo oli bulungi ndi bulungi sebo obulamu buli butya obulamu bweyagala sebo bitambula si nnyo tetusobola kubyeyagaza nemunyirira mukaabe katono musiimeeko kuba bw'oba onyirira tikitaagisa kukaaba nnyo soko mbulize kuba tulaba bakadde bange abalaba Salamu TV mbebazizza nnyo mwebale nnyo okuteekayo obuvunaanyizibwa okwenywereza ku mpeereza yaffe neneebaza ne management ya NBS mwenna okutwalire wamu okutuwa omukisa nga bannayuganda okubeera nga tulambika ensonga zaffe eri eggwanga n'okusomesa abantu okubabuulira oluusi bye batamanyi ne bye bamanyi okubibategeeza mu ngeri gye birina okutambuliramu. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Amannya gwani osinziirawa? Nze Ssaalongo Mukasa Alex. Ndi musajja musese. Ndi mu Lunyanja banzaala Kalangala. Nkola emirimu gyange ndi musuubuzi wa nnuuni ez'empuuta. Ku sayidi eyo ndi mukulembeze ow'ekibiina kya UFIROT kibiina kye twatondawo okulaba nti ennyanja edda engulu okuva mu kinnya gye yali egenze. Ekibiina ekyo ky'abavubi ne twegattiramu okusobola okulaba nti tukuŋŋaanyizaamu eddoboozi ly'abavubi awamu. Ku ludda nno olwo olw'ekibiina nze saabawandiisi waakyo era tukoze omulimu okuviira ddala mu mwaka ndowooza gwa 2011 okutuuka olwaleero. Ensonga zino ezigenda mu maaso ndi omu ku basaale ennyo abaziwomyemu omutwe ku ludda olw'okulaba nti ennyanja etereera ate ne ku ludda olw'okulaba nti omuvubi tatulugunyizibwa tubeere okulaba nti tubeera n'enkola ennungi ate etanyigiriza era mu bye tugezaako okwogerako oba ebireetedde ne sipiika wa paliyamenti okuva mu mbeera okulaba nti ensonga eno emukutteko okutuuka okuyimiriza palamenti y'eggwanga. Sipiika wa paliyamenti njagala kumwebaza nti omu ku bantu abalinaanidde ddala ennyanja era abakiikirira abantu abaliko ku nnyanja abali ku lubalama lw'ennyanja ewuwe Busoga eyo mu Busoga so kibadde era kimukwatako kimukakatako okukola ekyo kyeyakoze. Mpozi kyennyinza okwogerako nga ekitaabadde mu mutima omulungi oba omutima omuzadde ku sayidi zonna abamagye balina ensobi nti okutulugunya si kye kyabatwala ku nnyanja nga tuyita nno mu kibiina kyange kiri kyenkugambye twasaba President Museveni n'ebibiina ebirala ebyegattiramu abavubi twasaba President Museveni okutuwa amagye okulabika nti gayamba ku nsonga z'ebyobuvubi wansi ne waggulu. Mwennyini abavubi ffeffe nnyini abavubi mwatunuulira nga mwe mwavubisa envuba embi ate ne mwekolamu omulimo ne mulanga ennyanja ebalembe tulabanga ennyanja eggwawo ne musaba omukulembeze abeereko enkola yonna gy'atukoleramu. Si mukyamu yabawa amagye si mukyamu yatuwa amagye ebitongole byali bingi nnyo emabega yonna nga bikola naye ng'omulimu guno tegutambula bulungi.
njagala nno okutegeeza muganda wange mukulu Ali n'abalaba TV nti omukulembeze bwe yatuwa amagye abakulu bano yabawa ebiragiro era ebiragiro byabwe kye tukakasa obulungi babitadde mu nkola bagezaako okubiteeka mu nkola naye nga bw'omanyi nti mu buli bizinensi mubeeramu abantu abalungi n'ababi mubeeramu abeeyagaliza n'abaagaliza okufuna ne loosi mubeeramu abaagala nti nze kino bwe kinajja nja kikozesa okwefuga kino waliwo abantu abeeteekateeka ennyo ku nsonga z'ennyanja nga bo amanyi nti amagye bwe gajja ajja kugasinga amaanyi agakozese kye yeetaaga okukola ye ng'omuntu yeeyagaliza yekka emu ku nsonga ze nasinza okwegayirira era ze neegayirira Madam Speaker okuva olunaku olwaleero nti ensonga eno nga tannaba kugiteeka ku level esinzeewo kubanga gyeraga ndabayo akozese abantu bano wammanga akozese abavubi bennyini ku ground akozese bamemba ba parliament ab'enjawulo akozese ebitongole ebikesi akozese police afune information eyiye afune report eyiye nga tannaba kulinda eri gy'alinda bamuwe agule nze Alex Mukasa bwe nva wano n'emikola ekiwandiiko kyange n'enkitwalira sipiika njogera ku binkwatako kiringanga mukulu Ali omuntu bw'anajja n'akugamba nabadde njogera ne gundi ku ssimu n'akwogerako bino era namulikodinze kankuleetera akatambi okakole ki okawuliremu naye weerabira okumubuuza nti ono bwe yabadde ayogera bino wazeemu ki wabadde osirisa akunyumiza oba naawe wabadde onyumya era bye wabadde onyumya byabadde birungi nnyo ku nze nga tonnaba kulowooza ku muntu oyo gwe bakuleeteddeko amaloboozi lowooza nnyo ku muntu oyo agaleese ekyokubiri lowooza nnyo ku muntu asembayo wali wansi ensonga eno gwekwatako ensonga eno erina nnyiniyo yennyini oyinza okusanga ng'omuntu eyasayininga ekiwandiiko ekyawa speaker wa parliament information nga we Kampala tamanyi kiri ku nnyanja tali ku ground talina nnyanja n'emu gye yali abaddeko mu byanjogera si protecting amagye kubanga nze Lieutenant Colonel Wagaba ne bwe mukubira essimu yange tagikwata lwaki anti muwabula tayagala muwabula basooke batunuulire mu parliament mwennyini mu parliament mwennyini abantu abawabuzi b'embeera etambula mu parliament tebabeetaaga omuwabuzi awabula ebituufu tebamwetaaga baagala abatomeza omuntu akola kikye baagala aleese kigendererwa kyoyo kye nze mukulu Ali bwe nkuleetera ekintu gw'oyagala ndeete kyoyagala toyagala ndeete mazima nze Alex bw'ojja wendi njagala oyogere byenjagala okuwulira so saagala oyogere ebituufu oba ebituufu ebiri mu nsonga eyo eggwanga bwe tutyo bwe tutambula mu Uganda era njagala okujjukiza kino bannayuganda mwenna balaba programu eno tuludde ku mpewo okumala emyaka ndowooza kati giri mu 10 nga tufukamirira gavumenti tugyegayirira etteeka ly'ebyobuvubi liteekebwe mu parliament lirambikibwe tutegeere envuba kyentuufu tutegeere akwatiddwa musango gw'okuvuba obubi avunaanibwa ki aweebwa kibonerezo ki ani alina omuvunaana etteeka libeere lirambulukufu etteeka ly'ebyobuvubi gye riri naye era ng'amateeka amalala bwe gazze gakyuka olw'embeera y'ensi bw'etambula na lino lyalina okukyuka lwaki bw'otunuulira Mwami Ali ne bannayuganda abalaba TV eno bw'otunuulira ebyobuvubi nga bwe bitambula tulina ebika by'obutimba eby'enjawulo ku nnyanja ebikola mu kuvuba mu mwaka gwa 2000 obutimba baali bakozesa kika kirala era nga tebuba na buzibu naye nga butta ebyennyanja ebito etteeka ne balikola mu mwaka gwa 2004 ne balikyusaamu ne likakwatako akatimba ako 2022 ne baleeta envuba empya ng'etteeka terijoogerako tebanyegawaawo awo ne wasirikawo 2024 ne baleeta envuba empya 24
etteeka terijoogerako omuntu bw'omusanga agivuba ng'azinga emikono ng'akubuuza nzizizza musango ki asikoba atwaliddemu kenkana bwe kati kubanga etteeka terirambika nvuba omukulembeze w'eggwanga bwe twamuwandiikira ku nsonga eyo n'ebbaluwa njirina ne tumunnyonnyola ku nsonga y'etteeka yakkiriza 2016 nga tumaze okulonda President Museveni yakola State of National Address ya addressing eggwanga yasookera ddala nga yakalayira n'alagira Parliament ensonga z'ebyobuvubi yali namba lyali tteeka lyakuna eriyina amateeka galina okusooka mu Parliament ku tebo mu kisanja ekipya 2016 ng'agamba nti ekimu ku bisooka okuteeka ku tebo ye Parliament kuliko etteeka ly'obuvubi tteeka lya byabuvubi lyali lyakuna Speaker n'yennyini olwaleero ne baganda bange bali mu Parliament era be baliyo waliwo amateeka mangi gayinza n'okuba gaweze kati nga 7 agayise 7 ku 10 gayinza okuba gaweze etteeka ly'ebyobuvubi baali saawa eryali eryokuna kitegeeza waliyo ani ataliiwo kuba ino dihandlinga Minister wa Agriculture wali aliwo Vincent Bamulangaki olw'embeera y'ennyanja yali embi ennyo kyaleetera ne President okugaana okulonda Minister w'ebyobuvubi taliiwo era President Museveni ye Minister w'ebyobuvubi era ne ripooti gye baagala ku nsonga z'ebyobuvubi President yalina ogisayininga ripooti yalina ogisayininga ye Minister w'ebyobuvubi kakati kitegeeza ki sagala kuwalampa Honorable Speaker sagala kuwalampa baganda bange bamemba ba Parliament tetuwalampa sagala kwogera ku muntu yenna ne tulambika embeera mwe tulina okutambulira bati twagala ogambe nti gwe wookiikirira walungi ate waliyo abakaaba tukoye omusaayi tukoye amaziga n'ekivumo gamu omukulembeze agenda kufuuka ekivumo buli saa President Museveni lwaki tuli bwe tutyo temwagala mazima olwaliro yennambika gye tuliko President ng'amaze okulagira Parliament etebolinga etteeka eryo tetumanyi gye lyabulira era n'abakulu bano bennyini abantunuulidde bamemba ba Parliament abali ku TV eno abalaba programu eno ndi mumativu ti kino mukimanyi n'ekyakigaana mukimanyi etteeka balimanyi nti weeriri omukulembeze ekigambo bakimanyi nti yakiteekawo n'ekyakigaana oba ekikisibye bakimanyi era mulina omulimu munene okunnyonnyola eggwanga lino lwaki bannansi batulugunyizibwa ku nnyanja mmwe mwennyini bamemba ba Parliament kanziriremu bamemba ba Parliament mulina omulimu munene okunnyonnyola eggwanga lino n'abantu bemukiikirira mu bitundu byammwe lwaki bannansi batulugunyizibwa ku nnyanja buli omu kyebuuza kubanga President Museveni yeekyawa bwekyayi naga nti ye bannansi nabagamba muteeketeeka ku ttebo temuliteekako abantu bafa waliwo omuntu olwaleero mukulu ali atasobola kusavayivinga mu nsi eno mu Uganda eno nga tavuba gyali awatali kyannyanja nga tasobola kubeerawo nze mwennyini ayogera naawe Alex Mukasa sisobola kuyimirira mu ggwanga lino ne nnyimirira abaana bange ne bafuna kye balya ne bafuna kye banywa nga sivubye nga sisubudde bya nnyanja sisobola obulamu bwo ne famire yo si gwe wekka waliyo n'abalala buyimiridde ku kyannyanja olwaleero waliwo omuntu agamba nti bankubidde bwereere nga kituufu bamukubidde bwereere waliwo omuntu gwe bakuba oli n'avaayo n'agamba nti bamukube ennyanja eweddewo abantu bano bonna musooke mu bakompeyaling munoonye baani abangi baani abakosebwa baani abatakosebwa nemereddwa okuleeta ekituufu nti be bakuba babakubira bwereere mpulira nemereddwa mu mutima gwange nemereddwa okuleeta ekituufu nti okutulugunya kirungi kuba kyekiriwo nemereddwa okuleeta ekituufu nti bamemba Parliament batuufu kubanga webalira bakimanyi abantu bemuki percentage y'abantu kino mugende mukole okunoonyereza percentage y'abantu nga 6 ku 100 abali mu Parliament gye mukiikirira mu Uganda waliyo ennyanja naye temuzifuddeeko bamemba ba Parliament ebitundu nga 6 ku 100 sina kindi
muyinza n'okuba 8 ku 10 gye bakiikirira waliyo ennyanja era percentage y'abantu abali abasinga obungi bayimirira ku bulamu bwa kuvuba kyokka ate kye batafuddeeko ennyanja gye twogerako n'ebyennyanja kye kintu ekisinga omuntu yenna mpakanya nze wendi bino ebigambo byange si bya TV omuntu yenna mpakanya nti ennyanja n'obuvubi n'ebyennyanja si kye ekisinga okuleeta ssente za dola mu Uganda ajje wanambuulire bwe banga ennyanja si esinga okuleeta dola wano mu Uganda ajje wano tuwakane zo nyingi mulangira ali wanantemeratemeramu awo katono ennyanja nina ebintu byenjagala okuyisiza mu bwangu ennyanja ffe tusinga okukola export mu Uganda ku bintu ebitwalibwa ebweru w'eggwanga okuleeta ssente ya dola ffe tusinga okutwala ebyennyanja ebweru w'eggwanga era njagala nkubuulire nti olwaleero gavumenti bw'ena ebikula amaaso n'egasussa ku kutulugunyizibwa kw'abantu n'etunuuliramuuko ne ku bizinensi eno ojja kwesanga nga wayiseewo n'etteeka nti tewaliiwo munnayuganda muntu mugwira ayina kubeera mu bizinensi eno awo ennyini we tugenda kutandikira kitundu ekyokubiri oli mu pulogulaamu omukeeze ensonga mu nsonga ensonga z'abannaffe naddala bafiira ku nnyanja bakubwa emiggo waliyo amagye ennyanja ddala yali esaanawo bwe beesabira obuyambi okukuumibwa oba okuyambibwa okulanga ennyanja ebeera mu buntu bulamu oba okutereera n'okuddawo ate baafuna buzibu tugenda kudda ndine omuvubi Origino Alex Ssalongo Mukasa okuva Essese kale munaffe kulikayo nnyo mukuumulamu okyali kusala mu TV olutimbo lw'emirembe webale nnyo webalire ddala gwe munaffe ali naffe era ekiseera kyonna n'ebbanga lyonna okutwaliza wamu mwami Alex wabadde omuvubi Ssalongo Ssalongo taba mwami sebo Ssalongo Mukasa tutunuulidde ebirungi ebiri mu bizinensi y'obuvubi byo bitunuuliddwa oba twogerako byogere ne bikomaawo bwe kibanga bali bonna tebafuddeeyo tuyina ababaka abawera ebitundu nga 8 ku 10 abakiika naye nga mu bifo byabo ba mu constituency mulimu ennyanja ab'Ebbaale Kalangala Luddawa yonna waliyo tusooke tukakone katono nnyako ababaka bano basirise oba balina kye boogera si bandisinze speaker amaanyi ne bamuwa ne ripooti kubanga eri constituency zaabwe tebakola ripooti nagambye wedda bwenze njogera mu program mukulu ali ne bannayuganda balaba TV nti nalemereddwa TV kwendi naye ekyo nemereddwa okumanya ani mutuufu ani mukyamu kubanga buli side muyina okwekuba ku mutima avuba obubi ne bakkuba olina okwekuba ku mutima akuba munno ng'amateeka weegali agalamula ensonga eno olina okwekuba ku mutima si kyobadde olina okukola toyina abamagye temulina kuba bantu temulina kubookera nnyumba ekyo kyabwereere mwakikola nenkyogera nako ne munoonya ne bakola buli kimu naye si kituufu kubanga ekiriwo ekituufu okugenda ku nnyanja okutaasa envuba embi tekiriimu n'eryato sira nti wandiryokyeza n'eryato tewali nsonga lwaki wandiryokyeza omuntu oli mugamba bugambi n'omugaana aliteeka wali n'omugajjako embaawozo n'alikuba n'ajjako embaawozo n'addamu n'asiba sayizi gy'oyagala better than okulyasa oba okulyokya kubanga omuntu oba omufiiriza olubaawo olwo oyinza okusanga lugula emitwalo naye eyo yonna nga tetunnagendayo mbadde nkunyonnyola ku buzito bwa bizinensi yaffe obuzito eggwanga libutegeera era nenkugamba nti sinakindi parliament wandisanze nga erina okukola etteeka nti teri mugwira yandibadde akola bizinensi eyo bizinensi y'ebyennyanja mu Uganda yandibaddeko etteeka nga tewali mugwira alina kugikola lwaki Uganda twetaaga dola esatulatinge muki mu Uganda tetwetaaga dola muyindi kuva eri India kujja kukola bizinensi wano amagoba ga dola gaffe gafissa
n'agatwala e India. Olumala okukola ebyennyanja abitunze mu dola ng'agitikka agitwale. Dola ng'agitikka ng'agitwala ewaabwe. Kapito yiwe gwakozesa yasigala wano. Ate alwana nnyo nyanyigirize munnansi yafise kinene ekigenda wa ewaabwe. Kubanga njogera ku bayindi kubanga be bali mu business eno. Yes, byennyanja be bali mu business eno. Be bagirimu bokka. Be njogerako si busosoze nti njogera lwa busosoze. Naye be bali mu business eno. Bw'oba taata bakuyita taata. Kituufu. Mukulu Ali ne bannayuganda abalaba TV programu eno njagala kubategeeza nti Uganda tefunako wadde ebitundu 10 ku 100 ku ssente ziva mu byennyanja tetuzifuna. Eggwanga terizifuna. Njagala omuyivu amanye ekibalo andeetere ekibalo ky'ekyennyanja kyekigula mu Uganda, bbeeyi y'ekyennyanja kyegula mu Uganda, ebbeeyi y'ekyennyanja kyekigula e Dubai, ebbeeyi y'ekyennyanja wano gye bagula ku muvubi asembayo wansi, ombuulire munnayuganda afunira wa mu kyennyanja kino. Era omuntu akola bizinensi eno ng'atwala ebyennyanja ebweru w'eggwanga n'ono agikola ng'abeera mu ggwanga lino. Development ki gy'akoze atwala ebyennyanja ebweru w'eggwanga mu ggwanga lino Uganda? Era ssente zaabwe bwe bazireeta ziragawa. Tuyina okulambulula amaaso nze bamemba parliament bino mbibakakasa oba mubyagala mbyogero bate mubyagala. That is amazima. Amazima tegakaawa. Yes. Amazima tegakaawa. Muyina okulambulula amaaso okugajja ku bintu bye mutunuulidde nnyo. Musooke mutunuulire obuzito bwa bizinesi y'ebyennyanja. Sina kindi. Bino bigambo byange si bya TV. Muyinza n'okutuuka ekiseera ne muteeka etteeka nga mugamba nti omuntu anaasangibwanga ng'avuba bubi attibwe. Nga bwe kiri mu Game Park, nga bwe kiri mu National Park, nga bwe kiri mu zoo. Nti singa ogenda n'okwata ku mbala ku ngamiya ya ku ensolo ez'enjawulo mu empologoma. N'okwata empologoma n'ogitega n'ogikuba essaso oba ne bakusanga mu Game Park ng'empologoma bakukubirawo ki? Lwaki? Kubanga etteeka lyekyogera. Era oba oyonoonedde eggwanga kati oyinza n'okusanga nga tujja kutuuka ekiseera mwe bamemba parliament nga muyina okukola etteeka ti omuntu asangibwa n'ekyennyanja ekitattibwe. Kubanga kye kiyimirizaawo eggwanga lino. Ekyennyanja kirina okugenda katale k'ebweru ne tufuna ddoola eyo neeyingira wano. Ebintu bino njagala bamemba parliament abavunaanyizibwa ku nsonga eno mubitunuleko ku high level. Muli bantu bayivu. Bwaba balira eggwanga okuba n'ebyenfuna okulinnya kino tebakitunulira ekyebyennyanja. Lwaki bakisubye? Tebakitunuulira. Era mwana wattu kikwewuunyisa. Waliyo ne memba wa parliament atamanyi bbeeyi ya nnuuni. Nti ennuuni eva mu mpuuta y'ekiro 10 egula ssente mmeka nga memba wa parliament ng'era akiikirira kitundu kya ku nnyanja. Nga n'ennuuni we bagitunda tamanyiiwo. Anoonyayo kalulu. Nga ne ssente zeegula tazimanyi. Ne bagenda mu kalulu ng'anoonya kalulu ne bamugamba ennuuni batuganye okuzikola batuganye okukalirira ebyennyanja ategeerera okuleva eyo nti abantu bange babagaanye. Tanoonyereza lwaki. Lwaki twandibadde tubagaana nga naye yennyini asobola okugamba nti babagaane. Muntegeere bulungi bannayuganda. Siwagira era sikkiriziganya na kukuba bantu ku nnyanja. Ekimu ku byanjawula ne Lieutenant Kanono Wagaba. Aduumira eggye eritaasa ennyanja. Yagaana okuwabulwa kwange ne ttiimu yange gye ndi nayo. N'atambula ne ttiimu y'abantu abalala. Be twamubuulira nti abantu abo b'otambudde nabo bajja kuziika, bajja kuvuunika. Nze nankyawa ne bampita muyaaye ne mbeera ku street ne boogera bye baagala nga bwe mbeera ku street sirina bizi byonna baabyogera. Naye buli kye nabagamba kirabiddwa kiri ku tebo. Abantu bafa. Kati Lieutenant Kano bamuvuunika, amagye baagala gavuunika gave ku nnyanja, embeera eryawo naye nga okuwabulwa kwaffe mwakugaana. Mwami Ali bino si bipya. Bino twabyogera dda. Muludde nga mbyogera. Tuludde nga tubyogera. Bwe tutunulamuko bulabe ki obuli mu nnuuni lwaki ereese obuzibu nayo? Oli musuubuzi ate ng'era oli muvubi.
ebintu ebimu njagala nnyo bannayuganda babitegeerere ku level gye tubitegeera. Binuni tebagitegeera abamu tegeeza ki oyinza okuba ogitegeera wekka Ssaalongo. Bannayuganda abalaba programu yaffe njagala kubategeeza ekintu kye bayita ennuuni. Mu Uganda temuliimu kintu kyonna kigulwa bbeeyi kwenkana nnuuni ya mpuuta. Ennuuni y'empuuta 9 kibeera munda mu mpuuta. Kibanga bolaba ekisakiro kya kalooli ng'ekkuse. Si kyekyo kalooli bwekkuta kino ekibeera maaso ekirengejja. Ekisawo ekibeera mu mpuuta ekigiyamba okukuuma omukka okubeera ng'etambulira mu nnyanja kye tujjamu kye tuyita ennuuni. Era bw'osala empuuta kiba kya white naye kati mwe bannayuganda balaba programu eno temukyalina we musobola girabako. Lwaki? Yafuuka ya bbeeyi nnyo. Era mu Uganda ndi mumativu nti tewaliyo kintu kyonna kyenkana bbeeyi ya nnuuni. Naye bano abasajja bagezi nnyo naddala bano abagwira benkugambye abajja mu nsi okunoonya ssente. Gavumenti eno yeerabira nti bali abantu bajja kunoonya ssente baveeyo bagende ewaabwe. Gavumenti lwaleero yandibadde yeesapootinga ne munnayuganda nga Alex wano. Negamba Alex nti ejangu ebintu bino engeri gy'obitegeeramu tukuwadde obuwumbi 10. Genda okole factory eyo giraaninge ssente zonna eziva mu byennyanja ebiva ebweru zidde mu ggwanga lino. Kubanga nze ssente ne bwe ziba zange ne nzimba factory ey'obuplastika obukopo nja kuteekamu abakozi nja kubawa emirimu omuntu yenna atali mu kasale owe n'omusolo mpe n'emisolo ate ne ssente zibeere nga zideveloping eggwanga. N'eddola ebadde mu 1307 ejja kukka ogisanga eri mu 1700 kubanga tujja kuba na ddoola nnyingi nnyo wano. Kuba Alex obeera n'eddoola gundi abeera n'eddoola ani nga tefuluma ggwanga ekigireega okulinnya bwetyo lwakuba efuluma nga balina okugyeguya lwakuba efuluma eggwanga. Ffe tetulina wano ddoola kyova olaba ejja kutuuka ne mu 7 ejja kutuuka ne mu 7 tetulina bintu bye tu-exportinga. Ebintu bye tu-exportinga ng'ebyennyanja mubiggyeko amaaso temubitunuulidde. Abayindi batubba ne batugula ebyennyanja nusu 7 8. Bamemba pa parliament abantu batulugunyizibwa mu ngeri ez'enjawulo mujjeko n'okkubwa emiggo. Ekyo no kikuyamba n'olaba nti omuntu bamukubye emiggo n'omuntu bamubbira mu factory y'ebyennyanja n'aggwebwako ssente n'abaana ne bagaana okusoma n'ayavuwala totale n'addayo n'abeera completely mwavu kubanga bamubbye mu factory ebyennyanja babiguze layisi ssente bazitutte zibafisizaawo bazitutte ewaabwe. Mutunuulire ebintu bino mu kkubo erirambulukufu. Mutunuulire ebintu bino mu ngeri ez'enjawulo. Mutunuulire ebintu bino ku level ezisingako. Mutandike okunoonyereza okuviira ddala wansi wali. Si kutunuulira mwami Museveni agenda ddi. Si kutunuulira nina kufuna musaala gwa ssente meka mu parliament. Oyinza ofuna musaala omutono n'ojja mu bizinensi y'ebyennyanja n'ojjayo ssente z'oyagala. Mugamba myaka 5 tegibamala. Yes. Bannayuganda babonaabona bafa baavuwala. Nsaasira nnyo baganda bange abakubiddwa emiggo ku nnyanja. Si kye kyandibadde kituufu era siwagira era siri mabega wa kuwagira kukubwa miggo kugobwa ku myalo. Kati ngaffe kati nganze mukulu ali nze ndi musajja musese mu lunyanja naye bw'oŋŋamba nti wano vaawo simanyi mu nsi wensobola kujja. Bw'oŋŋamba ekitundu kyonna kirinaanye ku nnyanja noŋŋamba wano toyina kubeerawo mu nsi sirina wensobola kujja ge mazima. Feno gye tuli tojaayo. Bannaffe ab'amagye ababadde bakola omulimu guno mwakola bubi obutatuwuliriza. Mwakola bubi okuyitirira okubeera arrogant. Mwasukkawo mu kweyimiriza. Uganda erina ekizibu mukulu ali ne bannayuganda batulaba. Uganda erina ekizibu kikyali kimu. Amateeka versus ebiragiro. Amateeka versus ebiragiro. Bavuganya. Etteeka lyogera kino, ekiragiro ne kyogera kino. Abalala omuntu bw'alina na president alowooza naye afuuse president. Ng'alinaanye muliraane. Nze nalabako president Museveni e Kalangala twali Bukasa. Abantu ne wavaayo omukyalo omu n'akaayana n'abuuza president tetuli supposed kukalirira bya nnyanja. President n'amugamba nti n'abuuza lwaki mu tteeka kyogera kyokalirira ebyennyanja etteeka ligamba ki? Tetuli ebyennyanja bikalu. Omukugu omu ow'ekalangala ow'ensonga z'ebyobuvubi n'avaayo n'agamba president nti tekimenya tteeka
kasita omuntu aba ng'alina license nga n'ebyennyanja akalirira ebiri mu mateeka. President n'agamba kye muba mukola mukalirire biki ebyennyanja. Gwe yawa omulimu n'agamba nsanga omuntu yenna ng'akaliridde ebyennyanja. Ekiragiro kya president ono yakiziimuula. Naga nti ngeza n'ensanga omuntu yenna ng'akalirira ekyennyanja. Naye ate era naye ekiragiro kye ne kintabula we kyakolera. Kubanga ebyo ebyennyanja mbiraba mu butale ebikalu gyebiri ate nga bito mu ebiri mu butale nti bikalira mu mazzi ne kati weebuuza nti ne gwe bakubye bamukubidde ki? Envuba embi ekyaliwo. Envuba embi gy'ogamba nti omukuba lwa nvuba mbi nayo weeri. Ani agivuba? Ani aleeta ebyennyanja bino? Kubanga oyinza okukuba omuntu ate ng'okubye na mukyamu. Bannayuganda ebintu bino tulina obitegeerera ku leve endala. Ensonga y'ebyobuvubi eno mpanvuko era bw'ogamba paliamenti egirambulula eyinza n'ogimalako emyezi 3. Okugirambulula egitereeze okuva ku muvubi asooka wansi okutuuka ku kyennyanja gye kigenda e Bulaaya okutuuka kutereeza bizinensi yaffe wano n'okulaba nti Uganda esobola okusigala ng'efuna mu kyennyanja. Paliamenti mukyalina akaseera kanene okulaba nti ensonga y'ennyanja mugitereeza okusinga ku bwe tugyogerako wano. Bwe tuli bwe tutyo nsonyiwamu naye njagala bannayuganda bategeere ekyennyanja kyetaaga okunoonyerezaako okuva ku muntu akivuba wansi okutuukira ddala ku muntu asembayo okukitwala mu katale. N'abannamateeka abavunaanyizibwa ku mateeka nabo batunulwemu mu ngeri esingako. Naye buli kintu kitunulwemu, si kulowooza bulowooza ku kino kyokka. Kigenda kunnuma nnyo nga paliamenti ekomye kulowooza abantu tebalina kukubibwa bazikize ekyo. Tugenda kuwumulamu katono nnyo, abantu bakyakubwa emiggo. Paliamenti yawummuddemu neega nti baagala kimu ripooti paliamenti eryokeddemu etuule. Ekyemiggo n'ebirala tetumanyi oba bakitunda. Obulamu bw'empuuta oba ebyennyanja n'obulamu bw'abantu tusinga kwagala ki? Tukomawo ndi ne Ssaalongo Alex Mukasa muvubi ava Seseeyo naye ng'ate n'ennuuni oba ebyennyanja musuubuzi. Katudde tovaawo. Kale kulikayo nnyo munaffe kimalamu nnyo amaanyi omuntu bwe bagamba nti ripooti efulumye ripooti egaaniddeyo nga tukyali ku ripooti banaffe bano ze basaba ez'abafa amasasi n'ebirala. Waliwo ripooti eyeetaaga mutuufu abantu bano baba basazeewo kunoonyereza ku nnyanja banoonyereze paka twalaba enju nga baziteekera omuliro, twalaba basibwa, twalaba abatwalibwa, ne tulaba yingini z'abantu nga zitwalibwa n'amaato ne gakumwako omuliro. Kyesimanyi oba lyali tteeka nga baateekawo etteeka lyabwe eppya. Bino byonna banaabituwa Ssaalongo. Temubyagala bimanya. Ebimu mu nsonga eno enju yo baba bagyokya teweetaaga kumanya lwaki oba gwe oba okimanyi. Ebimu mu nsonga eno bye neekakasa lipooti etasobola kuvaayo ne bannambulukufu. Ng'omukulu abadde avunaanyizibwa ku bikwekweto bino ne ttiimu ye bayinza obutatulambika ebintu by'abantu ebyakwatibwa byalagawa omuli ennuuni n'ebyo byonna ebikola. Kubanga tuyinza okuba tulabye ku byoto ebyokya obutimba, tuyinza okuba tulabye ku byoto ebyokya ennyumba, tulabye ku muliro ogwokya amaato, tulabye ku buli kukosebwa okw'enjawulo. Naye ndabawo bye batajja kunnyonnyola era nsaasidde nnyo abantu b'amagye bano kubanga omulimu guno pulezidenti bw'abanga alaba nti kubanga nze kyendowooza kyenjagala omuwamu amagezi nti tunoonya nkola nnungi. Omuntu akola ekintu kino bw'aba tamanyi kyakukola amukyusa atekewo omulala. Amukyusa atekewo omulala. Kubanga waliwo ebintu ebitasobola kuva mu nsi eno ng'ekkomera.
Tonza kungamba nti ekkomera kubanga ekkomera bali kubiddemu omuntu embooko kubanga lyafiiriddemu omuntu amakomera gaveewo tekisoboka ekyo kizibu kati ne kino tteekera eriyamba eggwanga lino naye bwe kibanga omuntu omu babiri basatu abakola ensonga eno baggibwewo n'okuvunaanibwa bakole ki kubanga ojja kunoonyereza obuuze komandanti w'ekikwekweto kino nti owaaye ebyennyanja bye bwakwata egindi mwabissaawa bukakkata luddawa bambi ono omuntu wange Alex bwavuba naye olw'okuba talina maanyi tamanyi kooti bwajja gitambuza tamanyi ki muvubi olumukwatako ebyennyanja ebyo ng'atambula ng'addayo ku nnyanja nga yeebaka ng'akaaba nga gakala ng'asirika oba bamukubye oba bamutiisatiisiza n'emmundu oba bakoze batya byonna nga babikola ng'addayo eka yeebaka naye ojja kubuuza ono atutte ebyennyanja ebyo wabisaawa gwe bagyeko ennuuni ojja kumubuuza wazisaawa naye ne kino saagala mukyerabire ebintu bino byonna bibadde bikolebwa mu magye naye njagala kujjukizaako Afande Nowagaba ne ttiimu yo gy'obadde okola nayo twakugamba mwamugamba nti abantu b'otambudde nabo mu nsonga eno tetubagaana kola nabo naye naffe b'otayagadde wulirizaako ku bye tukugamba awulirizeeko wano agatte noono ebibye omulungi we asengejje mu kasengejje omwo ajja kufunamu ekituufu ye mukulembeze omutuufu yagaana guno omukono ogwa kkono ogwaba muwabula n'agutemako ng'essimu tegukyazikwata ng'omukono gukwata zino naye nga these people olw'okuba nti balina ssente they are mafias bayayi tubamanya ate some of them tebalina na ssente baavu nnyo n'abakulembeze b'ekibiina ky'obadde okola nakyo ekya Afalo bino ebigambo byenjogera byange si bya TVN nze njogera kituufu n'abakulembeze b'ekibiina ky'obadde okola nakyo ekya Afalo obulamu babukyusiza 80 ku 100 mu bubi mu mbeera gye baali musirwa kola bulungi nti balina ssente naye olw'okubba abantu era babbye abantu nga beerimbika mu magye gammwe oli n'akozesa ejje ly'eggwanga y'okuyisaawo olwaleero ejje liri ku nninga naye ebyakolebwa tebamanyi na gye byakolerwa tebamanyi bakwata abantu ne babawa obuyinza ne babawa amaanyi be bakuŋŋaanya amafuta mu bantu agagenda okuyamba amagye be bakuŋŋaanya ssente ne tumugamba muzeeyi Nowagaba Afande James Lieutenant Kano bano abantu bakozesa nsobi otomera banoonya byabwe otomera munjijeeko empalana zammwe saagala ebyo mwe Alex muli bayaye ba TV muli bayaye ba ku radio muli bayaye oluusi omuntu asobola okubeera omuyaaye naye waliwo wayinza okuvaayo ng'atajja kuyamba omuntu abeera mu kyamu ebitundu 10 byonna nze ndabyeko ku firimu ezisinga obungi ng'abantu abataasa abantu mu byasa ebibatunuddemu ng'oluusi baba na balalu oluusi baana bato oluusi kati kirungi nnyo okwetegereza buli muntu nga tonaba kumpita muyaaye njogedde ki mu Uganda tuba ne accountability tuba ne ripooti abantu batakola ripooti nalabye speaker yennyini agamba nti obukiiko obutakoze bulungi agenda buteeka ku nninga nalabye cabinet etuula abatakoze bulungi nabo bagenda ku nninga president ani omutuufu alina otuwa report kuba president yateekawo abantu bano baripootinga waani uwe ye mutuufu baripootinga wa president Museveni era omukulu Lieutenant Kano Nowagaba yagamba nti talina wantu wonna wa reportinga alipotingira ani president era ebiwandiiko byaffe n'amabaluwa gadde gagenda wa president tubadde tugamuwa nga mugawaye akati awo nga wosanga obuzibu oba gatuuka oba tegatuuse ojja kuwandiika kujje eriri ku nnyanja owandiikire president atoowe aduumira ate n'ekirala president Museveni mbadde nsaba mu nsonga eno manyi bulungi nti amaloboozi gano n'ebifaananyi bino abifuna bimutuukako mbadde nkusaba owekitiibwa president n'abantu bonna b'okulembera nabo eggwanga lino mulumirirweko ku bannansi ate n'abantu ababawa information baleke kubeera abo ababali ku lusegere kubanga lipooti gyempandiise ejjanga omuntu yennyini ate alina okuleeta ekiwandiiko gy'oli ng'ate gwe yina okwogerako buli omu agamba tesobola kutuuka buli omu agamba muzeeyi kwetoololwa bamafiya
His Excellency the President w'eggwanga nalabako nga bamukozesa ensobi mulujjudde bwe bati naye nga sirina kintu kyonna kyensobola kwogera luddawe nentunula nensirika nengenda nenkiteeka mu buwandiike ekiwandiiko simanyi oba kyatuuka nkirinako kopi ku ssaawa eyo owandiikidde akapapula ng'abasajja ala nga abakulembeze abamemba ba parliament bamukwasiza obutimba obumenya amateeka abugabira abantu etteeka lya Uganda nga teribukkiriza inchi etakkirizibwa oba ekkowe muliyita ki obuwanvu bw'obutimba obwo sayizi y'obutimba obwo sijagamba mako oba ki naye sayizi y'obutimba obwo muno mu buwanvu nga bamukwasiza bukwasa abantu abawe bagende bakole naye ng'obutimba bwe bumu obwo eri bwe bookya bwe bakusanga nabwo bumenya mateeka nentunula nenseka n'okuseka nenga naye abantu bakozeseza balimbisizza pulezidenti w'eggwanga lino oli muvubi oli ku nnyanja ffe bwe twali eno twalaba pulezidenti agaba obutimba adevelopinze eggwanga ne tugamba yii abavubi ba Alex bali bulungi kati His Excellency the President kozesa ebitongole bye bikesi member parliament kozesa ebitongole bikesi by'eggwanga tetulowooza nti buli muntu yenna ali mu nsonga zino mubi kozesa abamemba ba parliament abasobola okuwa ekituufu kozesa abantu abatalwana bulwanaganya abatayagala bwagazi kwogera ku nsonga kubanga yayogedde abantu bewuwe bamuwulire nti ayogera kozesa amagezi gonna agasobola okufuna lipooti eyiyo yennyini eyiyo yennyini yenoonyeza lipooti eyiyo gwenyini ojja kuyimira mu parliament speaker wa parliament ogambe kino kisaanidde kino tekisaanidde kubanga obukuumi ku nnyanja bwe tunalowooza nti buyina kuvaawo ffa mukulu Ali tetugenda kubeera na kweyagala obwenkanya tewali obwenkanya tebujja kubeerawo bwe tunalowooza nti n'abakuba emiggo tujja balwanirira tubawolereze nedda abantu bajja kusafalinga gwanga si bwe abantu bagenda kubonaabona abantu babbiddwako ebintu byabwe naye ebintu bino tubitunuulire ku levo zonna amagye bwe gavaawo ennyanja eneesigalawo ani ayina okukola omulimu guno mu magye ani ayina okukola ekituufu tulowooze ku nkola nga tetunalowooza ani avaawo ani asigalawo ani akola tulowooze ku nkola erina kubeera etya kola ki netteeka muliteeke mu nkola eri ebyennyanja Saalongo nga tunaatera okumaliriza obuntu bulinga kamu bubiri busatu akasooka ennuuni lwaki ya bulabe erimu ki ye gold wa Uganda nga tebatubuulira empuuto oba engege emira gold kiki lwaki ennuuni ya bulabe guli gw'olaba abassa ennuuni olwaleero abakulembeze bano bakategeera ekintu kye bayita ennuuni bakakimanya kuba tuludde nga empuuta zibaddewo nennene okusinga okuva emabega ennuuni eyo twalyanga ndye era yagiranga mu kyennyanja abamu ne bagisuula tebajagala ngera bwolaba omuntu nti ye talya nkoko nkulu mu nkoko oba talyako ddiba oba talyako ddiba ennuuni eyo yajjanga mu foomu bwetyo mu yennyanja naye oluvannyuma ennyo yajja ezuulwako akatale mu nsi ya China mu nsi ya Hong Kong ennuuni eyo yajja ezuulwako akatale bano abakozi b'engatto bagikolamu ebintu bingi bagikolamu wuzi ezitunga abantu bagikolamu IC za computers ezo bagikolamu ebintu bingi nnyo ne bagiryako emmere ne bagikolamu supu w'Abachina oyo w'ebbeeyi ne bagikolamu empeke eddagala waliwo eddagala libasiiringa n'ennuuni eyo akalibaako bintu bingi nnyo ebikolwa mu nnuuni eyo era kikwewuunyisa nti gavumenti ng'emaze okutegeera nti erina ekyobugagga ekifaanana bwe kityo mu Uganda teteekangawo okunoonyereza na tteeka ki erina okufuga ekyobugagga ekyo mu ggwanga bwe yakizuula nti kya bugagga kya ttunzi yakikwasaani buli akizuula ayagala gifula bizinensi ye bannayuganda bwe mufaanana abakulembeze baffe mu ggwanga lino bwe mufaanana abantu be tutambuza n'ab'eggwanga lino bwe mufaanana bwe mwazuula bizinensi y'ennuuni nti erimu ssente buli asongako olugalo ku nnuuni bw'ati ayagala gifuula bizinensi ye ate agirina yalina kufa bufi
abayindi bwe bagizuula nti bizinesi twalinga tutwala emputta zaffe mu factory ne batuddiza ennuuni zaffe ne tuzitunda bwe tumanya akatale omuyindi olwakizuula kati agisimaga olingira mu kyannyanja ne bagitwala nga tewadde na musolo luli omu China yagigulanga n'akola factory ye n'azirongoosa n'ateekamu abakozi olwaleero abayindi tebakyakikkiriza ayagala kyannyanja kiramba ennuuni ayagala kiramba ennuuni agisonseke mu byennyanja agipaakinge agitwale nga n'omusolo teguwadde eyo information temugirina era temumanyi lwaki eggwanika ly'eggwanga yeyongera kala kubanga luli omuntu yakwatanga ennuuni ze ttani yemu n'agenda n'asasula emisolo gye n'asasula layisinsi n'asasula n'ebirala n'atwala ennuuni ng'oyatwala nnuuni n'omuyindi n'akwata ekyennyanja n'atikattaniza essatu n'azitwala n'aziteeka ku export naye olwaleero ennuuni bazisonseka eno mu byennyanja abayindi ne bazitwalawa olw'okuzuula golodi oyo ate nga tebaagala musasulira ate nga ne sente zibagenda omufunamu tezigenda kusigala mu ggwanga lino tutondewo authority nga ya nnuuni byannyanja twakaaba amaziga ne tulajjanira president ne tuwandiika ne twogera ne tuwandiikira parliament ne tukola buli kintu buli kyenjogerako nkinako obukakafu twawandiika amabaluwa tugalina n'acknowledgement ne tuzifuna ne batulaga nti babisoma babiraba emyaka giri mu 10 kiganya batandise okugiraba bizinesi ate buli agiraba ayagala giyingira tusiibula tumaliza programu eno kagambo kikolina eri omukulembeze w'eggwanga kuba yalina otuwa lipooti y'ennyanja lwaki omukulembeze yalina otuwa lipooti y'ennyanja nti ekitongole ky'ebyobuvubi olw'okukyankalana okwakirimu okungi n'engeri gye twamwegayiriramu obuvuyo bungi nnyo twabulowoozanga nti buva mu ofiisi ya minisita yaba ministers ab'enjawulo abajjanga mu kitongole ky'ebyobuvubi naye twegayirira pulezidenti ku nsonga eyo n'atateekawo minisita era obuyinza obwa minisita n'abwesigaliza era ndi mumativu nti lipooti gye baagala bajja kugifuna lipooti gye baagala bagenda gifuna naye kijja kutuluma nnyo honorable speaker nga ensonga eno eggaddwa ku lipooti ng'ebintu ebirala ebiri emabega w'ensonga zino bye twogeddeko tebikoleddwa kubanga lipooti ejja kujja ng'eyogera buli kyeyagala era okisomera abantu nti eyo ye lipooti full stop kikomaawo kuno kukyali kugugumuka wakyali eki lipooti n'enkya bajja gireeta bagisome twakola bino twakwata bino ono yatema ono yakola bwate ono yakubwa amasasi ng'akutte ejjambi yatema ono n'ebifaananyi bibino ono yakola kino babireete babiteeke ku mmeeza kiggweeraawo naye nga gwe honorable speaker gwe bawa lipooti eyo nga tolina lipooti yiyo kuwakanya kino kye baleese mu bulimba oba mu butuufu so ntegeeza ki nti wandibaddewo enkola honorable gye yandibadde akola speaker n'aleeta lipooti eyiye eraga obulumi bw'abantu eyiye from the ground siku zino lipooti zaffe ba Alex ab'e Kampala ze bawandiika twagala Alex owaawa ow'okunnyanja akugambye eki ekyali wano kyali ky'omwana eyattibwa yaziikibwawo bamukubira amasasi egindi ogenda otegeere eddala obulumi bw'abantu bano ate n'ebirungi amagye ge bikoze nabyo binoonyerezebwa okompeyalinga kiki ekirungi lwaki bakoze ekirungi kiki ekibi lwaki bakoze ekibi obeere ne lipooti eyiyo neeno bagireete obagambe kino kye mwogera si kituufu owandiikira abalamuzi nti ono mumuvunaane kino kye yakola tekyali kituufu era mu nsonga eno parliament esazeewo ekole etteeka ly'ebyobuvubi mu bbanga lino awatali kuyitawo nnaku nga bwe wataddewo nti tejja kuddamu kwogera twagala eyogere emale n'ewiiki nnamba ng'eyogera ku nsonga za buvubi ng'ekola tteeka lya buvubi sebo tweyanzeege ŋŋenda kuzza olunaku oluddako tuyiye ate twongereyo ensonga eno katulabe katulinde sipiika tulabe palamenti bwedde oba lipooti tunaagifuna sebo bale nnyo baddala bandabira ab'okunnyanja ogenda owuba enkasi kati okyavubisa nkasi oba lyato yingiri enkasi tekyasoboka n'embeera yakyuka byakyuka omuyaga mulamu oba musigala tusigala nga tukola abalemereddwa ne basigala nga bakola abafa ne bafa era nga bulijjo bwe tuli bwe tutyo era bwe tubadde ne Ssaalongo Mukasa Alex muvubi ate nga musuubuzi embeera gy'abadde ayogeza y'amaziga olw'ebigambo sipiika byataddewo naga nti palamenti keyimirira okutuuka nga bafunye lipooti ekwata ku nnyanja envuba embi pulezidenti yateekawo eggye ligitaase naye lipooti tunaagifuna abaffe abalunnyanja kabalinde naffe eno ng'abamawulire nga bwe tulinda nze Ibrahim Ali
kwagaliza byosinga okunjagaliza biba birungi alhamdulillah biba bibi mukama akusembezeyo nabyo nze nsigale mu bbanga awo beera bulungi awangale Ssaabasajja